Na 24 FM tukueleza tusinzira wano Kawala Ssentongo Pius Ssentongo programu ino jikutegera tekera ate ino jikutusaka onako olwalero nina abagenyi mu nyumba nga bw'obalaba omuganda wange bavudde mu Paris ye Nakulabye eno no kwaya namba kwena wasobeza erinnya banambuulira naye nga mmanyi nti bagiyita St. John esaba misa ey'okumakya gwe muganda wange aliko Narabox TV gavumenti gamba ku mukwano gwo naddala abali ebweru w'eggwanga mchala Sumaya nkumanyi tovaako Richard nawe tovaako Jennifer tovaako nenga mugamba mutemwe na jemusinzira okuwuliza tugenda kuba tutambula nabo sawa namba nga twogera nabo onaku olwaleero teri kwekwasa gweberawo okalire omanye biki byebakuleetedde biki ebyokya onaku olwaleero kale no sagala ove ku Nara 24 FM gamba ku munno nti genda ku mukutu gwa YouTube waliteekamu Etendo Ku Sunday bomala kuteka mwetendo kusande utelevu oja kubanga otulaba oja kusindika message oja kubanga ziitamu mugezeko okuteka ko message enyimpi banange muteka ko message nga mpanvu omuntu na atasobola kubanga akulachi nga azisoma ne mugamba toyagala kusoma message za fair atenga fetuli bweru yes na yezi wa mpanvu munange gwe atulaba Ssentongo Pius Ssentongo ngenda kutandikira side wa ladies first ngenda tandikira eno ku mukono gwa ddyo mchalo ono ababuzeeko atubulire ddoboozi lyayimba na kwaya ki ate mwayimbira n'omulala ddeko tubeere nga tutambulira wamu naye nga tetunaba tandika kuba nti ababuuzaako njagala kwebaza bannaffe aba Zuri Ovens abono nga batukolera emigati abakola cake and travel abono nabo batambuza bantu abava mawanga genja ulo nabano baina hoteli nungi otuka mbuline weba kanoga nti ndabika ngenze muguru na yenga abo aba tio oba tour and travel basangi wawo machindi munange ate njagala okwebaza aba Nara group of companies banji nyo mwebale nyo mwebale yadala mwebale kunteka musente kari kantandikire saidi eno mama nsaba otune mu kamera obuze kuba kulaba abalungi otubulire kumanya ko kwaya kijo yimbira na wa jovili Neyanza sewa. Ema. Mose ya mtia wa nafu wa watu la baana wa watu uliza. Elinya zena afuka Margaret. Ewa. Ganyi vila mkwaya emejumula ba wano. Tuiti wa St. John the Baptist Choir. Eee. Na ukula vya parish. Ewa. Awale do Fatima. Oh. Kwa imba misa. Sawe. Ya gange. Tiwanda bange Agnes. Na nyingi ya St. John, the Baptist Choir of the Nakulabye Parish, the Melodies ya angia Sprano. Sprano. Sprano kia kano akawa, akawa guru. Obigi. Ho, ho. Ojabutu wa angu. Kari, mama na we sabo uza kubalu mjia wa kurama. Sharon, inanga nyimba Sprano. Sprano. Okay. Okay. Mkama wangi sabo uza kubalu mjia wa kurama, abali Nara Box TV. Ati awa mune Nara 24 FM. Nanya, mabatulaba, mabatulibiza mbala msiza. Mbanywe, Mumba Solomon. Waja tuongela kwa kudobozi. Amanya, Mutumba Solomon. Okay. Kaze music director. Kwa yunga, Uganda, Tendis. Mbiyo kuyimba. Mbiyo kuyimba. Wewa, kweyanza nyo, kweyanza ege, nida kutubwa wangu na mburi, na wakuza kwa lunji, hapa kulaba kwa Nara Box TV. Kweyanza sabi, sabi mbelelo. Hapa nyo wanuwa kuhuliza, kasi ya kano. Zitu wako hindi unuzi yasi, nyo wanuwa sifu kwa babu sikuwa ya nyo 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 nyo, mba kita masika besi. Kwa hiba besi? Bwachiba chuma gugumiza. Oh, kaki. Abalungi, abatulaba n'abatuuliriza, twesimye nnyo okuba wano ku Nara Box TV ate ne ku 24 radio ya FM. Era nga mbakubiriza nti mutyuninge pulogulaamu eno Etendo Ku Sunday ya kupanga.
Oja kubanga wefunira emere yomoyo. We wow. Sija kuisa nze Sergo Victor. Okay. Eranga nze chia pasoni wechivina chino. Eranga sebo simye nyo okukuru chaza wano. We wow. Era sabana bali abatulaba nabatuliriza mwongere okutuninga omukutu gwaffe guno kubanga omukutu guno mulungi mulungi gutungula ennyimba zaffe ez'ekikatuliki tweyanza nnyo oyo nno ye mukulu Victor Ssentongo gwatugambye bwajyakalunda ewa amanya Ssentongo Moses mweleza w'abantu bonna mu Eklesia Ssentongo Moses Choir ya St. John the Baptist Choir Nakulabye Parish na nyimba eddoboozi erisinga okunyonyogera amatu g'abantu eddoboozi lya ttena lyeri erisinga okunyonyogera erisinga okubanyuga ne banyumirwa waliwo lina erigira liti lyeryo super voice ten ate okay ngola n'ebyentendereza mu choir gw'otwala ebyentendereza Oi, mwale njiwa kwa lida. Mpide waka ku Sunday, anga kumina munana, hapa kuwa mungeyo, wacha kuwa yu msirika. Come on. Sebo, neyanza nyone yanze ge. Hapa tumuliza mwinana, hapa tilaba, hapa nye agange, zese mnyeju chaksi, na nyingi mdoze ya tena. Nga chensi ngo kwenye mizamu mkwaye, nukwanzo ingilezi. Ingilezi, wanda jengi na mchinana mwebili, nukwanzo na kichari mkwaye. Chinana mwebili? Yesem. Eda, kwa yenu, imame kwa yunga ya katandika, ya liza nyane katemba. Nga ikole mbibili, zanyane katemba, nukwele za mwekelezea. Ilanga, kenda kwa kwewe yungu, nasuru seta, nge, kutuwa nye mza nyunga, watu kula netu kenda, nye mikola vene mikola unga kikola kwe. Na katipache hama kulo, ya buwao. Ya katemba, kwa visa za mko, kwa vimini za mko, venga, chia wende za chinsu cha mko. Mwakala ukuwele so mkama. Tweyanze gigwe atulaba aliku Narabox TV mgana wangewe bali mwe bali edela tene ku Nara 24 FM abutirevu munange teka ku oulirize gwa inesimu ya sereza genda wali awali Play Store teka mu Nara 24 FM tevu ja kujawo ji downloading ate tubere nga tukwatagana bulungi mwe abali ku YouTube teka mu Etendo Ku Sunday abutirevu kwa kubanga tukwatagana message ogenda zuweleza ate nja kuba nziyita mu mpola ate tulio kitweyongereyo atukabule ntanda mute Abaita Kristu abagala abamulidwa mwenda Kristu abagala Kristu mukulie Kristu akutukuze Kristu natame kwa nekatona mwana twe wate Mukulire Kristu akutukuze Kristu natame kwa yekatona mwana twe wade sembera kuti juliro cha mwenda twe wade Kristu mukulire Akutukuze Kristu natame kwa yekatonda mwana twe wade Tukuza obulamu bwo bwa muwendo bwa kiti Kristu mukulire Kristu akutukuze Kristu natame Yekatonda mwana twewade Wow! Neyaza jio neyaza game so kumukwira kumungalu wakayita
Mulema John Bosco aganja mbaga denyo. Kakati ya mga tuvudeo. Njagala kumanyo. Uvuka mwini ya kima nifu yanga kanyonyo gira. Kwa mwini njagala kwa ya kwa ya mwini ya St. John the Baptist. Bisani zochi. Nini mteke dua okutiana vyo. Sewa kwa ya master. Ebisanizo grupu eno oba kwaya eno erina ebisaanizo eby'enjawulo byakoze nti atise naye ngenda bikusunsuliramu nti ekisooka okuyingira kwaya eno nga bwonde nti St. John na Baptist kwaya tuli bakatuliki ekyanjagala tuna mu kamera muno bakulabe bulungi ng'oli mu katuliki I'm going to go to the house. Hey. Nyo dala okay sokati abana abo necho kubiri okunenzi wabo abo guba kuno abana abo wetu bakiribiza na muzadde wabo tulimba naye mukwaye kati gwenzo kuba oli mudusi ngeno mukuyimbe waffe bwejja mu auditions nzo okutta omuntu Kanene walo lwenko kamwa abantu ne batya walo lwenko kamwa naga alo so kati atebo uroji shikola mwanga tunabwabaga batalanda chinga music osangulinga muzini atenga noku imba akola chi ayimba nenjo gireli ya bantunga mbutufo kuyimba kwa gana mwango kuyimba kusobola mwanga sobolo kujia mwanga ya mbutufo nula mwanga nubwalimala mwe miaka chukumi ayinzo kutasobola kuyimba chizibu kukiriza na ya te chitufu mwanga binombiru demu nza wanzija nganze kwega taku St. John Nsoka kuyimba muno omanya edobozi ya nyimba kubanga mulimu abantu bacha musa edobozi lino olwo nyimba mwawo ne baganti ati oli watena oli wa soprano kati nange byabalemu akati okumanya watufu wengwa ne ndoza nchage zako funo omukugu manyengwa wa awatufu njagala kubuza ku Mr. Victor sero kwa yeno mpulide ebirungi ebijirimu sero Nyo uwe chibuzo, misiki daye kitandawe chaibala mabala mamu, mubuza sente mekanti ati nginda wa warofeja. Bakati, bwemba njagala kugamati, njagala kuyingira mukwaye. Nengama ntikati mfunye mitwalo jange, satu wa desimanyi kuyimba, gana yaka sente nga ina temunzi kiliza. Uwewa lenye semo, kakati mwana watu mno teziba na mitwalo satu, medyo mingi. Esemu. Simo mwendo kukubula kukabusi. Mbibia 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 nabi ya ansi. Ya kufunda mu business. Wabula kwa kuitibu wako. Mutima kwa engeri je kujanga kuyayana mu. Okuja okwele sio mkama. Ida nisenga membership. Kwa wango ya gala okwega taku St. John. Kwa sasula yu mwana watu nne kumitano. Mwaka mwuramba. Ika nao. Yese mu mukama wale. Mwaka mwuramba kumitano. Ziba kumitano zoka. Zosasula. Mpunide mganti mukola practice. Mujikola dina di. Mwiki. Wewa le nyese mo. Kwa ya St. John yeno. Bea ne practice. Enaku. Bili mwiki. Enaku uroku satu. Sawa kuminabili. Zaka ungezi. Atene kumoku tano. Sawa zezimu, kuminabili, uzaka mungezi, paka sawa bili ezechilo sewa. Okay, sawa bili ezechilo, wabachala, wanubabira, wababa kuwa mikuwezo sawa, wababa mtukira kani. Ewe ya,
Ekibuuzizza bulungi nti nga bwe nkunnyonnyodde nti omuweereza wa Mukama tawanga wansi. Alabika nga ayinza akuba atubuuza nti tubuulira nyabo omutabo obwo tubulina naye ate munnaani twetaaga n'otwongerako mukyala Anita obulala obulala. Adoozi owulidde mukyala Anita obutabo beetaagira ddala. Ekiddako tugenda kigendako maaso awo. Kale omulokozi w'ensi azuukidde, mujje tweweeyo gy'ali tumukkirize. Bamaluliko bonna bamusinze, alleluya emirembe. Omulokozi w'ensi azuukidde, mujje tweweeyo gy'ali tumukkirize. Omulokozi bamalayika bonna bamusinze, alleluya emirembe. Olw'omukwano gwa mungi yazuukira, katumweyune naffe omulokozi. Olw'okutwa omulokozi w'ensi azuukidde, mujje tweweeyo gy'ali tumukkirize. Omulokozi bamalayika bonna bamusinze, alleluya. Nge batuukirire ono bamuyita Mirembe Prose, agambye nze ndi Saudi Arabia. Obuyimbo obwo mulina ku YouTube, Mirembe Prose ali Saudi. Mujje kinziramu, kanzire wano. Obadde oluyimba naye ng'oli bamusinze, alleluya emirembe. Neyanza neyanze haryo sirisobola. Tukittiremu tulyoke tugende awaddako. Obuyimba obwo bwe muyimba mulina siddi zaabwo? Sebo siddi tuzirina ne fresh zaabwo nazeerawo zonna. Weewaawo. Yes, sebo. Siddi ya sente mmeka? Siddi oba musinziira? Ate tusinziira sebo. Siddi eba ya mutwalo gumu bwokka bwe gutyo gwa Uganda. Ne fresh ya mitwalo esatu. Ya mitwalo esatu. Yes, sebo. Teru Ted Narugo batadde ekkojjo yasinzidde, ogambye nti abakyala abo mbatumidde nnyo bazira awamu n'abaami, weebale nnyo kutuweereza. Okay. Ted munnange naawe weebale nnyo, weebalire ddala. Bakyala bazira oba olina by'oyagala kuyisaawo? Ted yogera kubanga ndaba bonna kye kimu. Okay. Kakati tulinayo akayimba konna akeddiini yaffe yabakatolika. Yeekirira natusasira natulokola, Kristu kye kitawala ye, Kristu ye nkubo ge mazima bwe bulamu. Yatugala yatufiira natusasira natulokola.